Extreme Sports TV kori Geoffrey Mugabe Jr. Gemanya nakolwa leo tugenda kuba tusinkana ko omukubo atabasinzo kusavinga mpira mugwanga Uganda nada kusaidia abachala manyikidwa nga byafayo tujja kuba tumanya linya yava wana bwichimu na ye aga tunyumize mbozi zetu we kutova ko belango subscribing ngo liking etu nyumirwe tongeyo kubanga tumanya abantu bano passion bajija bichi bakoze bichi bana kibayambe kuno ku national team na bwichimu. Zeno wetabo kubango njuliza kuba ekyamazima ekwata ku mutime yigiriza ate ofuna mukobinji nakate sawe no bali kuvune bageza kubanga agena maso no kubanga alabirira okulanga bakumu basavinge kwanga konge okujikiza ni subscribing like ngoso kubanga ogwe Extreme Sports TV a channel ya fe kusaka byamizanye bino Extreme Sports TV ochiko chali Geoffrey Mugabe Jr. Gemanya songa za mauli ga byamizanye twatuwa ya mukona abantu ino jibaita beyond the game, to what we get up here, Miss Navy, to back to sign to gain a common and no commanding game, and it's in the park. We pull up when you're more than Wally Mugwanga, Uganda, focus here, the Veda Kubanga, Kuletida, Chotaswap Bangu, Nanea Teda, Naweta Gubanga, or Chiman, and after Gazan Chia, Napo Wally Rotwina, or Kramanik Tuanga, via Fayo, Yakuman, Riva, and Songa Che, Imenu, Ateda Litam, the Gwanga, the Lamopida, or Gwanga, Uganda, and I put you design subscribing like the Gales of Banga. On teka wako na hivu nisobyo mkuchigwe za kuchalize bichigwe nzo kubango ya galo kubango kuna Extreme Sports TV tupenda kubanga tupikule tira basera kona koloso kubanga ya galo kubango kuna biafayo nga wengkuita saandikile kulinya kubanga elinya linolijawa amanya Kizito Musa Abdullah King stakeholder Women Football okusokera ddala ndowooza buli muntu alina karakta ze nga ye buli muntu ekyokubiri kisinziira n'embeera mw'okulidde abantu abamu tuba tetulina nnyo naye ekisinga obukulu kumanya nti ffenna buli omu yeetaaga munne ate n'ekirala nti fena twenkanankana just bitiibwa bye bitwawula naye besides bitiibwa tewali nnyo ky'amaanyi kitegeera abantu ekyo kyabalimu tegeera omuntu yango lyayita munne muzeine nga muto kitiibwa nti kitiibwa butiibwa ate kyoyina oluusi abantu baito kiyina kati ekitwawulamu kale mu bitiibwa bino mugabi nti nyinza okuba nti oluusi mbaddeko kira president nekinyamba ekyo nekibaako kyekinyongerako ba ku mikwano oba okitegeera naye ekikirimu ekyenjawulo nti nyinza okuba ninawe nsobola otutuuka wotasobola kukola ki kutuuka nyinza okuba nti bwe nfuna obwetaavu obanga nina kyenjagala nsobola okukuba essimu emu ate gwe gyotasobola kukola ki yeye enjawulo eri mu kitiibwa nenga omwenkanonkano ng'abantu ffenna twenkana teri asukulumye ku munne kubanga kati Mugabe oyinza okuba onneetaaga nti nyinza okuba I can support you financially naye ate bwe mbeera ne game oba bwe mbanga nina eggulire lye njagala okutambuza oba platform gye njagala sigenda gyekolera ne bwe mba na ssente mmeka nze sibisobola okitegeera awo oyingirirawo naawe olaba nti buli omu aba benefit nze munne. Yes. So mbulamu bw'ensi eno buli muntu yeetaaga munne ate tewali nnyo mu kwesukkulumya oba mu kwegulumiza temuli birabo. Temuli birabo. Okusookera ddala nze nga nze okuva mu buto newe twalinga mu ssomero nga bwe tukola nendaba nga waliwo omwana anfunye 89 afunye 90 fuba nnyo okulaba nga at least nze nkyanfuna 91. Mu bulungi nembuki nembubi naye ate tonsingako tubeere mu distinctions naye ng'ate nze ndikowa waggulu so nayagalanga nnyo okkola nga nze asinga nfuna bulungi nga njagala nnyo okwekiseringa mu buli kyenkola that's why nti nze nina ebintu byange byenkola nga nze oli nalowooza nti oba nnyonoona
kugamba oluusi ekintu kyewantaddemu omutwe n'olaba nga nkitaddemu etaano okitegeera in most cases ebitulemesa okutuuka wa gye twagala okutuuka it's because tetwagala tteekamu olina kusaba sente bwesi n'ogamba ogenda Mengo kufufa ova Kibuye waboda nagamba 15 n'ogamba akansoke ntambule mpaka Kayanja ka Kabaka ninyewe webbiri obwo olukumu ebitaano nenga ate obudde bwomazza usiwanisanzeyo mpya ndi kuyambi aha time so you have to mind about time bobo inachoyagala don't mind about what you put in naye ofunye choyagala so nyo kiba kinetakisa teeka muki nteekamu kyobola ebintu byange byenkolemu byanjawulo omuntu naloooza nti nnyonoona naye nga nze sonona the end of the day n'abadde agamba nti nnyonoona agenda kwegomba ki kyembadde nkolaki exactly kaakati nalina mukwano gwange ye yali awagira shiko puleti nagamba tugenda ku shiko puleti tulabe ku gina empira gy'abawala nze kale nga ekibuli gye twabeeranga nga olwedde waliwo abaana ba training abawala basamba omupiira okitegeera naye nga sikiwa nnyo budde nga training amu just yawo byaffe nengenda ku shiko puleti nema nga ndaba omupiira andi muwagizi nengamba mbawadde boxi y'amazzi nga nange noonyawo nyingirira mu kintu kwegamba nga nkyagala ne ntuuka ne mbeera addicted ku mpira gw'abawala tebampisa bubi ne banyaniriza ne nzija ku boodi ne tubeerawo ne tukola ne tukola ne twala n'ekikopo okitegeera kati abantu abasinga okuleeta obuzibu bana ba hard work ennyo abatali ba talent okitegeera because kikinze kigane mulimu omuntu nga ye natural ali talented okitegeera ng'olaba nebyakola kati n'osanga oli gwe tugamba nti hard work ng'omupiira bagumuyigiriza buyigiriza nga ye asobola okumaakinga omuntu n'akulemesa okumuyitako naye bw'akwata omupiira agezeeko akola ekyomupiira nti oba asale oba dribolinge oba amenye oba akole ki ayonoona agusuula asambira ku kikwata kye bakoze ki kati bwe baleeta obuzibu alaba nti oli amusingako ate aba ayagala mujje nfo ky'omwebuuzaako okitegeera buli w'obeera nga toyagaliza mugabi tosobola kufuna tosobola okitegeera n'ojja olina ttiimu yo nange na ttiimu yange eyo neekuba eyange ne twewereza ebisongo bo ekyasigenda kubuuza olwo nemba nga nfunyeemu ki okitegeera naye nga tetumuwola mugontukamutuyo ttiimu nga n'omusambi gwenjagalayo okitegeera so ebintu ebisinga ebiremesa abantu nti tebamanyi nti omupiira oba any kind of sport we have what we call fair play akusinzeeko abakoze ki okitegeera tulina okukolagana ngaabantu n'oba olina ttiimu yo nagikubye mukaaga tekiŋŋaana ku nyuma ebiri byawedde twesetinge neebuguzaako ngikola ntya okitegeera twalabawo nga tokyabeerawo ku shiko puleti sizoni yaddako ttiimu ebiri actually ndowooza niwakumupafominga mu zonal qualifiers simba queens yatwala nga kuba ku fayina sizoni gyetandika mpya ba defending champion basanga basamba ebintu batekaoko ku mbeera bakola amaligi mangi ku last day kuba tuli awo na gadi yajoweria nga kuba Kampala queens ata leste nga akutula nalukoda nga kuba ikolaiza erya ga shiko puleti relegated okubulawo kwawo ku ttiimu kinenge kyazayo ttiimu sijja kyogera bwentyo kubanga sinza ayingira ekisaawa okukola ki okusamba because by the time shiko puleti was relegated ne nabumba yaliwo yasamba kimanyi yasamba first round yonna Daphne yaliwo eyali atutte golden glove okitegeera abaana batuuka okugenda bainembabazi bali bamazeeko first round ndoza bagenda mu second half of the second round okitegeera nti omupiira guno gwe tusamba omupiira nsobi okitegeera osobola okugusama nga ogukuba mu ggoolo ne gugenda ebweru ng'empewo egukoze ki eguwugudde nsuubira nti nze okubulawo kwange si kyekyazzaayo ttiimu emabega okitegeera kubanga sinza gukola ki
Nendo za buyaja ngo basa agama nbatu wale chukopo katuwa file ku. Ate chidala. Kukoperate wakufa corporate. Sava yomu gubi. Oshite gira. Wabula, we have to create opportunities for others. Inti mbade kutimu ya Super League. Mbade kubodi. Tutute chukopo. Well and good. Tukola gani dewa mu. Then there is what we call, if you can't go with the change, change can change you. Okitegeera. Nze we natunuulira nenda banga waliwo abaana abasamba emipiira. Abaleyo mu byalo bye batategeera. Togenda kukwata abaana makono bono balete ku ttiimu etya? Yes. So I had to take a step away from the team, nkole ttiimu eyange, ndabe we abali abakyabaana abalala omuki. Omukisa. Okitegeera. Nenge no siga nti nvuddeyo mu bubi. Oba nfuna bulungi. So, nendeta abaana nga olaba Hasfa Nambozo. Otandikawo byafaayo kwinzi. Yes, ntandikawo byafaayo kwinzi. Tebyali byangu. Omuntu ali ku bodi ojjawo ekiro tetandikawo ttiimu. Tebereka nayo mu Uganda n'abagagga bafugwe bazivuddemu ne badduka emisinde. Kituufu. Naye tebyali byangu kubanga nzijukira awo. Abantu asinga n'okumpa mulo naina mikwano gyange naina isima mivule. Okitegeera. Naina mulongo. Naina mulongo. Naina wawe mikwano. Ngawe twali muki. Women football. Mpira gwa bakyala. Ate nenzija. Engeji nali sitegeera basambi abamu. Ate nenfuna moralo okuva. Ne Asfa Nasuna najja nankwatirako. Okitegeera. Yateekako etafaali ddene. Ku byafaayo. Okubeerawo. Yes. Because we were naitanga trials. Nengamba Nasuna jangu mbelelewa nga jakatinga. Naba na mamu bala Nasuna nga wali face ezimu mu women football. Badamu ama inagamba, nange kangendao. Okitegeera. Netugenda mbiafa netandika team. Ngateli hatu kodachi. Ngateli hatu manji. Nendeta Asfa Nasuna, Asfa Gundi, Nambozo. Ngateli hatu mtegeera. Batono nyaba liba mtegeera. Mwana nasa, yeah, soka no tuku vila goro muliji. Ya imirida musenda, ajukuwa wabake jeti. Tuwali kupolisi. Ya jimirida musenda, na ajukuwa ni ugendeli na gunyo. Egoje, tuwa soko funa. Atenga nerije, yes, ngatene rije gara ho. Ya kuwa gore, semba yu. Ya gara ho. Yes. Oshitege, nga defender. Nengenda kukechu, nemfuna yo Rebecca Nasuna. Nemfuna yo Joanita Nasari. Kwegamba nga. Bwemfuna omusambi naye aleetayo munne. Bwemfuna omusambi naye aleetayo munne. Tugende ku byafaayo. Tugende tukuba omupiira. Ffe twamanya mission yaffe nti twagala ki? One season kugenda mu Elite. I had the money to buy a team in Elite. Ne saagigula. Because nali njagala okutandika n'eyange. Kantandikewo ekyange. Okitegeera. Ne tukuba lwakuba ttiimu zaatuwaamu obuzibu kati nga Kawempe yatuwaamu obuzibu. Era Kawempe najiwangulira ku goleji. Ngensi a point emu yali ensinga goal nga 10 aga nenjongo ku era ekikopo na kitwala na goal point age point one difference nedda head to head ate yali tampita ko tuba kubera mu nga twenkanyenkanye yali ensinga goal nga 3 plus nenga ewange newe yo namu kubiddeyo kubanga ne okuchala na chala uwe okumuchaza nagenda mu chiko Ewe. Teyari mwangu. Teyari mwangu. Kawempe is not an easy team to face. Okitegeera. Baina talent nyingi. Rawo jango munyomye olugwamu. Okitegeera. Kati abaana babalaba nti bali mu region. Neze can prevent Super League. Tebaina njawulo. Okitegeera. So, tuyingira Elite. Kakati, nisango obuzibu. Biafayo, egenze. Okitegedde. Naye abantu bonna batamanyi kye nkola kyembala. Nti nze sirina ssomero. Okitegedde. Omupiira enkya nsobola okufa. Ttiimu n'ebeerawo bwetyo bwetyo. Abaana beetaaga okusoma, beetaaga okukola ki? Okitegedde. Naye essaawa zino, nyinza okugaana okuwanga era nze 10 ku 10 nali manyi nino genda mu Super League. Obutiimu bonna nali mbwekubira. Nkugambye butimu bonna nali mbukola ki? Mbwekubira nali mbumanyi.
nalinga da direct mu super league ateda kati singe bintu byagota na mukatonao kwande tukola mu government tufuna emisala ja government tweyi noira nte chimotoka cha chibadde chikuletera chibadde chileta pamba ndi bachochezza oba chagudde kabenje okitegeera nti byobadde olima omusana gubyocheza gukozeeki ndobe ndezo ziri dobuvera zikozeeki zifudde timu ebegenda surviving okitegeera kati olaba nti waliwo akusingako aina ekiruubirirwa ate akozeeko n'ebisinga ebibyo essaawa zino ne bwe mba nnina omwana nga talina talent obasi wa kapiira nsobola okugenda ne ŋŋamba honorable omwana yuno nyamba omumpere basale nti there is a bond twafuna ekitugatta okitegeera nti ebintu ebimukola ebintu by'omu maaso kati omwana ono gw'ofunidde basale nti oba kwamuuza instead of osasula million bill school fees agenda somera bwereere ate atuuke nga minisita w'enkya oba nga dokita w'enkya ng'ate agenda kunzijanjaba obulwadde oba ajjanjaba omwana wange obulwadde oba mukwano gwange obulwadde eyandibadde ateeka miliyoni nga 14 ne ssente oluusi zemba sirina nanzijanjabira obwereere because namukolera ki opportunity y'okusoma ng'ate opportunity nange waliwo ajimpadde naye ng'ate omukwano gwava wantu waki watono okitegeera kati abantu bo tebabibala ebimu lwa ayagala kiri awo omanyi n'omuwagizi asobola okukozesa ensobi muwagizi n'agamba kola kino lwaki tokola kino naye nga entumula obeera mu shiti oba ng'oli time of need ng'oli depress tagenda kubeerawo era oyo omu yajja agamba waggwa kati nze sikolera ku gundi za muwagizi muwuliriza ne mpiikingamu ekingasa ne bwe ndaba nti ayawukanako ne ku kiruubirirwa kyange sikola kintu okusanyusa mulala simuwagizi yeka bula nsikola kintu okusanyusa mulala nze nkola kinsanyusa mugabi nze nali ku street okitegeera akatale nga tebannaba kukamenya akewandegeya Mujibu Kasule oba yali vice president mufu oba yali ani sitegeera bulungi mu federation nga ayina kipajero short ekya black nga ajja nakipaakinga awo n'atukuŋŋanya abaana b'oku street n'atutwala mu kisaawe ky'amakerere n'atusambisa omupiira nga tuli mu bigere aye ke yalina projekiti ye watukwata ku bifaananyi kamera bekindooza nga walaga abazungu wano abaana b'ennyamba naye ng'ogenda vaawo omazeewo olunaku ovaawo nakaveera k'amazzi oba na so